Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga talina gwe yeebuuzizzaako wabula oluvannyuma lw'okkoowa n'okufuna amaloboozi ag'enjawulo okuva mu baana Bannayuganda ate wamu n'okulaba ebintu Mathias Mpuuga Nsamba by'akola nga ebintu ebyo tebikyali bya buntu kubanga omukulu Mathias Mpuuga Nsamba bwe tuba tumutwala nga leader of opposition waffe naye ate nga y'omu abasembera okukuta ne Yoweri Kaguta Museveni kiba kiraga nti ono yaweddemu ensa era bw'atyo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero nga talina gwe yeebuuzizzaako agambye omukulu awummule. Mathias Mpuuga Nsamba nnyongera obbajukiza baganda bange mikwano gyange awummuziddwa ku bwa leader of opposition era takyali leader of opposition baganda bange ne bwe twogera kati Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaze okiteekamu sitampu n'akiteeka ne ku mukutu gwe ogw'okuli tumuyina Mathias Mpuuga Nsamba okukukuta ne Yoweri Kaguta Museveni awamu ne ne Speaker Parliament omukyala Anita Among kino nno kye kimuzaalidde leenya. Twabagamba nti mukolere Bannayuganda ne tubagamba nti mukole ebituufu bye mulina okukola ensi ejja bategeera era ensi bataddeko okulaba nga mutereeza naye ggwe wadda mukola bibyo kakati ke kaseera obumuzibwe ate tunaakola ki nga tubannyonnyodde basajja mmwe nga mumaze Bannayuganda amaanyi mu February 2023 February bawadde ekitiibwa kyabwe ekitiibwa kyammwe era Bannayuganda baadde beerekereza ku 2023 ng'ennaku z'omwezi ebigambo mukoze birala nnyo. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kati munnamutegeera bulungi naye mujja mutegeera mpola story but sure oyo ye president w'abantu His Excellency omulondo omutuufu agwanira entebe y'obukulembeze bw'eggwanga ow'amazima atalyamu Bannayuganda nkwe ng'abalala munoonya byammwe mwenoonyeza byammwe naye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine si waali wanjawulo era tutandise okulaba ebibala ebirungi omukulembeze waffe byatutuusizzaako. Ffe mu Museveni tumugamba bulijjo tumugamba buli kanaku nti Bannayuganda binaku bujja kukya bakuveemu. Museveni yawakana, Museveni yabireka ne leero Mathias Mpuuga Nsamba akawuliddemu kati akaliro akawulira. Petusimbudde abaana bulijjo babikugamba ebigambo bulijjo abaana bakutegeeza nti ebintu by'okola ebyo si birungi era one time Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ajja kutuuka kugwemu agambe nedda ekimala kimala ke kaseera owummule era kaseera katuuse kaseera ko kakuwummula mukama waffe tukubaddeeko na buzibu naye enkwezo na butakkiriza na ku Bannayuganda kye bakkiriza kye kikuwummuzza. 11 lwe lunaku lwe nasembayo okukola vidiyo yonna ng'eyogera oba nga yeemulugunya ku babaka baffe aba NUP n'ab'enkyukakyuka bonna ng'ogasseeko n'abakulembera Honorable Mathias Mpuuga leader of opposition February 2023 ng'ennaku z'omwezi 11 lwaki amannya n'eddobo nasembayo nze nali muntu eyakwata ebigambo bya president waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bano ababaka mmwe abaabalonda era mwe abalina obbacekinga so nze bwe nalabanga nti tebankulembedde bulungi oba tebankiikiridde bulungi nga nvaayo ne nkola vidiyo naye mu February we nasembayo bwe nakola vidiyo eyo gye nkuteeredde awo gy'olaba screenshot gy'olaba awo nagiteeka ku Lujjuliro TV oba okiraba kaakati Jjajja Ichuli RIP Jjajja Ichuli n'akwata vidiyo eyo n'agiggyayo n'agissa ku peegi ye era mugiraba awo nayo ngikuteereddewo. Kaakati Jjajja Ichuli bw'amala okugissa ku peegi ye nafuna amasimu ag'enjawulo nenfuna amasimu ag'enjawulo okuva mu babbulooga bannange
oba okiraba kaakati jjajja Ichuli RIP jjajja Ichuli n'akwata vidiyo eyo n'agijjayo n'agissa ku peegi ye era mugiraba awo nayo ngikuteereddewo. Kaakati jjajja Ichuli bw'amala okugissa ku peegi ye nafuna amasimu ag'enjawulo nenfuna amasimu ag'enjawulo okuva mu babbulo ku Lujjuliro TV oba okiraba kaakati jjajja 2023 ng'ennaku z'omwezi 11 lwe lunaku lwe nasembayo okukola vidiyo yonna ng'eyogera oba nga yeemulugunya ku babaka baffe aba NUP n'ab'enkyukakyuka bonna ng'ogasseeko n'abakulembera Honorable Mathias Mpuuga leader of opposition February 2023 ng'ennaku z'omwezi 11 lwaki amannya n'eddoboozi Batoke yenze munnammwe ensonga lwaki lwe lunaku lwe nasembayo nze nali muntu eyakwata ebigambo bya President waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bano ababaka mmwe abalonda era mmwe abalina obbacekinga so nze bwe nalabanga nti tebankulembedde bulungi oba tebankiikiridde bulungi nga nvaayo ne nkola vidiyo naye mu February lwe nasembayo bwe nakola vidiyo eyo gye nkuteeredde awo gy'olaba screenshot gy'olaba awo nagiteeka ku Lujjuliro TV oba okiraba kaakati jjajja Ichuli RIP jjajja Ichuli n'akwata vidiyo eyo n'agijjayo n'agissa ku peegi ye era mugiraba awo nayo ngikuteereddewo. Kaakati jjajja Ichuli bw'amala okugissa ku peegi ye nafuna amasimu ag'enjawulo nenfuna amasimu ag'enjawulo okuva mu babbulo bannange okuva mu bafuusoja bannange ate ne mu bakulembeze abangi bempa ekitiibwa ne baŋŋamba ne Batoke kino ekintu kye mukola bannange kaakati ate wano olaba vidiyo yennyini gye wakoze ate aba NRM gye bakozesa okuteeka ku peegi zaabwe ne batuvumirira kubanga jjajja Ichuli yali agitaddeyo ne ŋŋamba banne Batoke mpulira bano abasajja bannyiiza naye kati nina okulekeraawo kubanga bayinza okumpita omunyampi era mu kaseera ako nali mmanyi nti nno jjajja Ichuli yali ankozeeko disservice nga nkwasiza mu 3 phase okuba nti yali wa NRM naye ate naddira vidiyo yange n'agiteeka ewuwe kubanga ye ebyo byali bimukolera ebyali byonoonese naye kati nakajja nkitegere nti kirabika jjajja Ichuli ate yali annyambako okutambuza information kyali kirungi nnyo era kati nakatandika n'omumisinga so ebyo ebiseera bye nasembayo okukola vidiyo naye kaakati olunaku olwaleero we tutuukidde kati mu Desemba nze nali natandika dda 2021 okulaba nti waliwo ebitagenda bulungi bye tulina obbacekingangamu nabo ne beetereeza kubanga omuntu otamuteekako pressure olumu takola kyalina kukola kaakati nalabye ng'obukadde simanya 10 mbiwulira kati mboozi nze nali nabivaako obukadde 10 simanya baabulidde simanya ate babadde bakava ebweru ne bayingira parliament supplementary budget ya Mwami Museveni nejja neeyita ng'abantu beebuuza lwaki era ndabe baganda bange bangi ne luli abalinga hambo nga tebaagala kwogera ku babaka mbalabye kati banyiize nnyo boogera oba okiraba nalabeko ne muganda wange Map Media nga naye ayogera nabaddeko ku vidiyo n'abalala mbalabye bangi ate abali ku TikTok bo banyiize nnyo naye kati nze nga Batoke ndi wano ngamba oba kati ngwewa bannange tubayambe tutya ffe nga ffe abaali babagamba ku bino ebintu ne mutugamba oba tukolerani kati tubayambe tutya mumbuulire tubayambe tutya kuba ffe tumanyi bwe tukwata bano abasajja tukukwata layini nkukwata layini mu bigambo byonna byenjogedde ne sikulekerawo yadde ne gaapu ey'okuliplayinga ne gaapu ey'okwegaana ffe tukwata layini era ffe tumanyi bwe tubakwata layini ne badduka ewa pulezidenti ne batuloopa pulezidenti tugambire ku baana abaana kye batukola abaana ffe tumanyi bwe tubakwata layini naye kati tumanyi kyakukola bw'oyogera ku babaka wali abagamba bwe bati ate bw'otabogerako ng'oli agamba bino kaakati tubayambe tutya abatukubira ku masimu muddemu tukubire ku masimu tubuulire nammwe abajjanga mu komenti ne mutuvumirira ate nno bangi abali mu komenti bangi ne bw'ozisoma nga baagala kye tukola nga bagamba ekyo ky'olina okwogera kye kituufu
bateekeko akazito kati mutubuulire kubanza okusaawa zino siina gyengwa. Nasalawo kusirika kubavaako era nabavaako abasajja abo kati banne mutubuulire ku ssaawa zino tubayambe tutya February 2023 ng'ennaku z'omwezi 11 lwe lunaku lwe nasembayo okukola vidiyo yonna ng'eyogera obanga yeemulugunya ku babaka baffe aba NUP n'ab'enkyukakyuka bonna ng'ogasseeko n'abakulembera Honorable Mathias Mpuuga, Leader of Opposition, February 2023 ng'ennaku z'omwezi 11. Lwaki? Amannya n'eddoboozi Batoke yenze munnammwe. Ensonga lwaki lwe lunaku lwe nasembayo nze nali muntu eyakwata ebigambo bya President waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bano ababaka mmwe abaabalonda era mmwe abalina obbacekinga. So nze bwe nalabanga nti tebankulembedde bulungi oba tebankiikiridde bulungi nga nvaayo ne nkola vidiyo. Naye mu February lwe nasembayo bwe nakola vidiyo eyo gye nkuteeredde awo gy'olaba screenshot gy'olaba awo nagiteeka ku Lujjuliro TV oba okiraba. Kaakati Jjajja Ichuli RIP Jjajja Ichuli n'akwata vidiyo eyo n'agijjayo n'agissa ku peegi ye era mugiraba awo nayo ngikuteereddewo. Kaakati Jjajja Ichuli bw'amala okugissa ku peegi ye nafuna amasimu ag'enjawulo. Nefuna amasimu ag'enjawulo okuva mu babuloga bannange, okuva mu bafuuti soja bannange, ate ne mu bakulembeze abangi bempa ekitiibwa. Ne baŋŋamba ne Batoke kino ekintu kye mukola bannange. Kaakati ate wano olaba vidiyo yennyini gye wakoze ate aba NRM gye bakozesa okuteeka ku peegi zaabwe ne batuvumirira. Kubanga Jjajja Ichuli yali agitaddeyo. Ne ŋŋamba banne Batoke mpulira bano abasajja bannyiiza naye kati nina okulekeraawo kubanga bayinza okumpita omunyampi. Era mu kaseera ako nali mmanyi nti nno Jjajja Ichuli yali ankozeeko disservice nga nkwasiza mu 3 phase okuba nti yali wa NRM naye ate naddira vidiyo yange n'agiteeka ewuwe kubanga ye ebyo byali bimukolera ebyali byonoonese. Naye kati nakajja nkitegere nti kirabika Jjajja Ichuli ate yali annyambako okutambuza information kyali kirungi nnyo era kati nakatandika n'omumisinga. So ebyo ebiseera bye nasembayo okukola vidiyo. Naye kaakati olunaku olwaleero we tutuukidde kati mu Desemba nze nali natandika dda 2021 okulaba nti waliwo ebitagenda bulungi bye tulina obbacekingangamu nabo ne beetereeza kubanga omuntu otamuteekako pressure olumu takola kyalina kukola. Kaakati nalabye ng'obukadde simanya 10 mbiwulira kati mboozi nze nali nabivaako obukadde 10 simanya baabulidde. Simanya ate babadde bakava ebweru ne bayingira parliament supplementary budget ya Mwami Museveni nejja neeyita ng'abantu beebuuza lwaki. Era ndabe baganda bange bangi ne luli abalinga hambo nga tebaagala kwogera ku babaka mbalabye kati banyiize nnyo boogera oba okiraba. Nalabeko ne muganda wange Map Media nga naye ayogera nabaddeko ku vidiyo n'abalala mbalabye bangi ate abali ku TikTok bo banyiize nnyo. Naye kati nze nga Batoke ndi wano ngamba oba kati ngwewa bannange tubayambe tutya. Ffe nga ffe abaali babagamba ku bino ebintu ne mutugamba oba tukolerani kati tubayambe tutya mumbuulire tubayambe tutya. Kuba ffe tumanyi bwe tukwata bano abasajja tukukwata layini nkukwata layini mu bigambo byonna byenjogedde ne sikulekerawo yadde ne gaapu ey'okuliplayinga ne gaapu ey'okwegaana. Ffe tukwata layini era ffe tumanyi bwe tubakwata layini ne badduka ewa pulezidenti ne batuloopa pulezidenti tugambire ku baana abaana kye batukola abaana ffe tumanyi bwe tubakwata layini. Naye kati tumanyi kyakukola bw'oyogera ku babaka wali abagamba bwe bati ate bw'otabogerako ng'oli agamba bino. Kaakati tubayambe tutya. Abatukubira ku masimu muddemu tukubire ku masimu tubuulire. Nammwe abajjanga mu komenti ne mutuvumirira ate nno bangi abali mu komenti bangi ne bw'ozisoma nga baagala kye tukola nga bagamba ekyo ky'olina okwogera kye kituufu. Bateekeko akazito kati mutubuulire kubanza okusaawa zino siina gyengwa. Nasalawo kusirika kubavaako era nabavaako abasajja abo kati banne mutubuulire ku ssaawa zino tubayambe tutya tukikwate tutya. Amannya
Weebale nnyo muganda waffe Batoke, bino tubadde tubiwulira era tubadde tubyogerako. Bangi bakola okulabula okw'amaanyi, bangi baatulabulanga naye nga tugamba omukulu ajja kutereera, nekirabika nga omukulu alemereddwa ddala okutereera, agaanidde ddala era omukulu yeetaaga kuwummuzibwa. Bannange twekwate buno, twangweyangweko tulabe nga tuwummuza omukulu ono, kubanga ebijja maaso biyinza obutabayira birungi era biyinza okutuzaalira ebizibu ebyereere. Omanyi bagamba nti waliwo olugero olugamba nti akakyama amamera ate bw'okagolola kamenyeka bumenyesi. So Mathias Mpuuga nsamba mukama waffe tuyinza okugezaako nti tulwane tulabe nga tumutereeza naye ng'akyama, ate bwe tunaatereereza ng'ate amenyeka ng'akutukamu wali bibiri. So baganda baffe, mikwano gyaffe, tumanyi kitwagala kununula ggwanga, ekyo tukisigaleko, tukisimbeko amannyo, tusigale nga tutambula. Tetukkiriza muntu yenna, tetukkiriza diversion yenna, tumanye nti tulina ekinene kye twagala era twetaaga okununula eggwanga lyaffe. Buli oyo yenna azannyira mu kkubo lyaffe tumutwale nti abeera mulabe waffe.